united free. Zali nakuza omwezi 19 omwezi ogw'omwenda omwaka guno. Ebikongo kuva mu bibiina ebiri ku ludda oluvuganya government nga bikulembeddwamu ekibiina ki National Unity Platform okwali Robert Kyagulanyi Ssentamu, Dr. Kizza Besigye n'abalala baakuŋŋaanira mu ggwanga lya Kenya okuzza olunaku lw'eddembe ly'obuntu. Nga basinziira mu nteekateeka eno, bayoleka ensi abavubuka ab'enjawulo be balumiriza nti batulugunyizibwa ebitongole by'ebyokwerinda olw'enzikiriza zaabwe mu by'obufuzi, era basaba ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu mu nsi yonna okusitukiramu bikangavule bonna abali emabega okutulugunya abavubuka bano. In this room we have a young man who was castrated like a goat. In this room. It's that impunity that must be drawn, the attention of which must be drawn to the whole world, and that the whole world must start demanding for action, for accountability of all the abusers that have caused all this. Olero minisa w'ensonga z'omunda Jenu Kahinde Otafiire awakanyizza ebyayogerwa abakulembeze n'abavubuka mu ggwanga lya Kenya. Tekubanga ku muntu wansi ku boda boda. Bagwa ne bagenda emulago ne bavaayo. Kati waliwo abalimba ne batwala ebweru ne balaga ensi yonna ne bateeka mu maaso n'amawulire nti bano batulungujizibwa mulabe n'ebisago ebyabatuukako. Kati naye mbagamba nti okukola ekyo kuliyamu ensi y'olukwe. Otafiire ategeeza nti abavubuka basinga abalumiriza gavumenti okubatulugunya bantu abagwa ku bubenje ne bafuna obuvune, n'agamba nti ekikolwa kye baakola kwali kulya mu nsi yabwe lukwe. Ngambye director wa criminal intelligence abagoberere olumala kufuna amawulire agawe director wa CID abatwale mu ki mukoti abatwale mu kooti, kubanga tosobola kugenda emitala ya wamawanga n'okolagana ne government z'ebweru n'ebitongole ebikese by'ebweru okukola ki okunona erinnya lya government ya Uganda n'abantu ba Uganda. Wabula saba wandisi wa National Unity Platform David Lewis Rubongoya gwe tufunidde ku lukomo awakanyiza ebyogeddwa Minisita Otafiire n'agamba nti aleeta obujulizi nga si bwe batulugunya abavubuka bano era beetegefu okugenda mu mbuga z'amateeka. Abantu bonna betwatwala era ne police reports weziri ezimu bo. So ebyayogera si bituufu n'akamu, abantu betwatwala kati ng'oyo omulenzi gwe baali boogerako we Makerere ne poliisi yennyini yafulumya akatambi ku nsonga eyo wekali yafulumya statement yekonfaminga nti baamukuba tiyagas kanista mu lumu ye. Kati Otafiire byabayogera era baba batabitegeera oba baamu misinformize. Bino Jenu Otafiire abyogedde aggulawo nyumba z'abasirikale ba poliisi ku kitebe kya poliisi Naguru ez'omumensa obuse y'omu 57. Ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okothochola yebazza gavumenti olw'okubakwatizaako okulaba nga basirikale babeera mu bulamu obweyagaza. For the last 5 years, the UPF management embarked on constructing and renovating residential and office accommodation for the officers countrywide. Osiano Mchibi, BBS Telefaina, Ageesigika. Wow.